Ndi musanyufu nyoti video ene kutuseko kuba maze banga nganja ya anojikola. Waliofu nyeke ndo oze ringeru wanagana ni Katonda. Ngohuli na choo ya galu kola. Katonda tachagala na inga to inachakola. O inagenda maso ngo chikola. Chale mani nabi mulamba. Malayo video ene nkwega ili de ogenda nyumiru wa nyum. Babuza ako mwenda mikwano jange. Amanya gangenzeru kumwe Jonathan. Bakuwa kwe mulundi kwa kusose. Mkwani liza nyo ku Jack Online Ministry. Tawela video kusubscribinga. Kona kadako. Leme kusupa video zo naza tugendo beda nga tukutera. Unaku unoro kutano. Tumuza ako katono ku online. Neku unaku uro ku video uruja. Ngeenda kule etero msajia kufera ku online. Omutegero otia kati subscribe. Kona ne kadako. Obelenga guwajo soko kulaba video za fe. Lero mkulete do msajia gubaita yona. Yomuku wa nabi abata yogiru wako nyomu ndagane nkadoro. Ensonge kitabo kye kifunda kya sula nyazoka naye olugero lwa Yona nzalo lusingo kunyumira mu Bible yonna nkwega yide gumikiriza tuite mu lugero lwa Yona katandikirewo Jack Online Ministry wali we kibuge kimunga bakiita Nineve abantu bayo bali baamanyi nnyo naye nga bakola ebintu bingi nnyo ebyanyizanga Katonda gabamanyo genda Israeli nelikwata abantu be Israeli ne babajjako olukuta ne babanika musana Israeli nenyigira nnyo Nineve nera nga esaba Katonda buli lunaku di wali bonereza ekibuge ekyo bali bakyasaba bali ndirira edobozi ya Katonda nelijira nabi Yona nelimugamba nti njagala kusonyiwa ekibuga ekyo era njagala ogendeyo bagambe benenye mbasonyiwe ekintu ekitasanyusa Yona kubanga iyi yali alindiridde di Katonda walibonereza ekibuga ekyo atazza yagamba nti ayagala basasira nagamba nedda sijja gendayo njagala baleme kwenenya asobolo babonereza Yona mu kifo kyogende Nineve Katonda gyamutumye nasala wagende Talusisi gawe bayinza okutuma empererwe nosalawo nogende mukono Yona ngakwata sente nga sasula lyato nga ogenda Talusisi nga agamba Katonda kamwekweke anonye baana atuma oba si kyekyo akisanyeewo munnaye Yona nga atandika lugendo aba ali eyalooza Katonda tamulaba Katonda nga aleeta amayengo ku nnyanja nga gatandika okuyugumya eryato abaali mu lyato baali bagezi nnyo ne bagamba nti waliwo ekikyamu tukuba akalulu ani alika ekikyamu nga bakuba akalulu kagwa ku Yona ne bamugamba Yona kyekya ekigenda maaso Yona nga abannyonnyola byonna nga bamubuuza katukolere ki Yona nga agamba tewali kyakola mu nsule mu nyanja mfe naye Katonda at least abonereze obasanyewe kibuga kiri ekyendi neve munenga bakwata Yona nga bamusula mu nyanja afe munne kumbe Katonda abiraba nagamba sebo Yona oyino gendayo oyino kolo mulimu gwange Katonda nategeka ekyennyanja nekiroka kimira Yona Yona mission ye yokufa nefa oba negwa butaka munne ekyennyanja nga kirugusa Yona paka Nineve je yali tayagala genda Yona atuka kulukalu lwe Nineve kagamba kale Katonda katyompangu de Yona nga atandika okubuulira ngabagamba munnakwana Katonda agenda sanyawo ekibuga kino munnaye eddoboozi lya Yona bwe lyatambula nelitambula neliyitamba bantu nelituuka kabaka we Nineve kabaka we Nineve n'alangirira eri abantu bonna mugende mukwenenya mwenenye mwenenye Katonda aleme kusanyawo ekibuga kino Yona teyategeera nti no beenenyeza ye nga agenda ku lusozi waggulu mukasana alindirire Katonda engeri gy'agenda okusanyawo ekibuga kino ne yetegekera firimu Katonda n'alyoka aleeta ekiryo oba omuti ne gukula ne gusiikiriza Yona amulageko firimu ya bwerere Yona ng'awulira bulungi olw'ekiryo oba olw'omuti ogwo okukuze mu lunaku lumu munnaye ng'awulira emirembe ng'agamba nawumuliranga wano ekiro Katonda n'aleeta ekiwuka ne kiruma ekiryo kino kye yakuzizza ne kikiruma ne kiwotoka kati enkeera ku makya Yona agenda okuzuukuka atuula mu kisiikirize kye agenda olaba ng'akasana kamwokya agenda otunulayo nga ekiryo oba omuti gwakaze n'awulira obusungu n'agamba oba nette n'okwetta eddoboozi lya Katonda ne liryoka likomawo eri Yona ne limugamba Yona lwaki onyiigira ekiryo ky'otaasimba okimanyi nti nno kikuza olunaku lumu gwe lwaki okyagala nnyo gw'olowooza nze atayagala bantu bange olowooza babaddewo olunaku lumu lwokka abantu be neetondera abantu be ndeze be mbadde nabo okumala ebbanga ddene oyagala mbasanyeewo olunaku lumu biki gwe byoyiga mu kitabo kya Yona nange kangabaneko naawe biki byenjiga mu kitabo kya Yona ekyokuyiga ekisooka kasitodduka Katonda osanga ebizibu Yona mu kifo ky'okugenda e Nineve yasalawo n'agenda e Talusisi yasangayo mayengo namusula mu nnyanja naawe bw'obanga waliko Katonda kye yakuteeka ku ntobo y'omutima gwo n'okakasa ddala nti Katonda ye yakigamba naye ng'oli mu kukola kirala ky'ova olabanga ebintu byo tebitereera obanga Katonda yagamba tolina fumbirwa muntu atakkiriza n'akuleetera obubaka obw'enjawulo vidiyo nyingi n'oziraba okulabula kwonna n'okulaba naye gwe n'okola emputu n'owalira n'ogenda naye
chovola vanti no bufumbo obuyinza obutaterera kubanga oli mukulwanagana ne Katonda kiki yagamba obanga Katonda yagamba ogwo mulimu guleke tegumpesa kitiibwa negwe n'ogenda maaso na gukola chovola banga to savinga obanga tukola magoba ekyo kwiga ekyo kubiri kasitole merambu jemu ng'osigadde okola Katonda kyatayagala oyinza okuleetera abantu bo abakufaako okubonaabona yone sulemu olunyiriro lw'okuna n'olw'okutaano abantu abaali mu lyato tebaalina musango gwonna neera nga Katonda talina kyababanja naye baatandika okukwata emmaali yaabwe oba baali bava kusuubula bambi ne bagisuula mu mazzi eryato lisobole okuwewuka baleme okubbira buli omu n'atandika okukoowoola Katonda we kati naawe kasitole merambwenzi kyokka oli mufumbo oyina abaana obuzibu singa bujja mu maka ago olw'obwenzi bwe olw'okunyumirwako abaana be bajja okubonaabona abatalina musango naawe omwami kasitogenda mu maaso ng'onywa omwenge abaana bo be bajja okkifunamu obuzibu ne mukyalawo yadde okunyumirwa kuko wekka kati weeyongera mu maaso okukola kibi lwakuba ggwe wekka naye tunuulira n'abantu abakufaako nabo bayinza okufuna obuzibu olw'okunyumirwako oba olw'ekibi ggwe ky'ogenda mu maaso ng'okola ekyokuyiga ekyokusatu Katonda teyekkiriranya tajja kkunyigira ku liiso gy'okoma okulemera mbu jemu embeera gye gy'okoma okubeera embi waliwo n'omuyimbi e Uganda omutujju yagamba Katonda tebamukola ki kiteke wansi mu comment section nange sikamanyi yone sula esooka olunyirwa 13 lugamba weriti naye abantu ne bavuga nnyo okuddayo okugoba ettale naye ne batayinza kubanga ennyanja yagenda yeeyongera bweyongeza okufuukuuka okubaziyiza baafuba nnyo bagguke ku ttale oba bagende ku lukalu naye ennyanja n'ebalemesa kati ggwe tolowooza nti Katonda ajja kwekkiriranya omugambe nti ndaba akitegeera ndaba siina kyakola ate munnange nkaddiye nnyo kaŋŋende naye munnange yadde ayina abakazi bangi nze kaŋŋende naye siina kyakola nti Katonda alinge Katonda teyekkiriranya obeera ng'alwanagana ne Katonda tojja kulwanana Katonda n'owangula kati mu kifo ky'okwonoona obudde kola ekituufu osobole okulokola obudde bwo ekyokuyiga ekyokuna oba omuyaga gw'oyitamu Katonda alina by'agamba osooka osuule mu nnyanja yone suula esooka olunyirwa 15 olugamba weriti awo ne basitula Yona ne bamusuula mu nnyanja awo omuyaga ogwali ku nnyanja ne gufa omuyaga tegwaterera okutuuka nga bamaze okusitula Yona ne bamusuula mu nnyanja oba oliawo nawe embeera gy'oyitamu Katonda alina by'agamba okwesalako ogyemu bu ponografu obwo mu ssimu olekerawo okubeera n'abasajja abangi oba abakazi abangi oba olina by'olina okwesalako emikwano egitakuzimba emikwano egitakutwala mu bwakabaka bwa Katonda nga gyo gikuweereza bukinaakukka bwokka oba oliawo Katonda bagamba osooke osuule mu nnyanja embeera yo esobole otterera sooka weekebere biki by'olina okweggyamu biki by'olina okujja mu lyato lyo obisuule mu nnyanja Katonda by'atayagala mu lyato ekyokuyiga ekyokutaano yadde okyatambulira mbu jemu nga by'okola tebikwatagana na Katonda asigala akugabirira yona essuula esooka olunyirwa 17 Mukama n'ateekateeka ekyennyanja ekinene kimire Yona Yona n'amala mu lubuto lw'ekyennyanja ennaku 3 emisana n'ekiro Yona nga tannaba kwenenya bamukutte bamusudde mu nnyanja singa Katonda yali yamaze dda omukyawa era nga talabirira boonoonyi yandibadde afiirawo naye Mukama yateekateeka ekyennyanja yadde mwonoonyi n'amutereka okumala ennaku 3 n'amutuusa gy'alina okulaga kati naawe bw'oba ng'olaba embeera oba buli kimu kitambula bulungi yadde oyinako ekibi ky'okola tekitegeeza nti ekyo ekibi Katonda yakyerabira era akitaddeko stamp genda mu maaso nakyo embeera esobola okubeera ennungi yadde otambulira mbu jemu weekeberera ebyawandiikibwa ky'okola kituufu so tokebera mbeera nti oba olw'okuba oli bulungi olyoke ogende mu maaso n'ebibi byonna by'okola ng'olowooza nti Katonda akukoneddemu stampu ogende mu maaso nakyo ekyokuyiga ekyomukaaga Katonda si spare tire oba side dish tyomala funa bizibu mu makaago n'olyoka ojjukira nti ey ninayo ka side dish kange kaŋŋene empumulizeyo ebizibu byange yona essuula ey'okubiri olunyiriro olusooka n'olw'okubiri lugamba weriti awo Yona n'asaba Mukama Katonda mu lubuto lw'ekyennyanja n'ayogera nti nakaabirira Mukama kubanga nalaba ennaku yamala kulaba nnaku ng'ali mu lubuto lw'ekyennyanja n'alyoka atandika okusaba mu lyato yali yeebase kati ggwe naawe tolinda bizibu olyoka osabe mu mbeera ennungi nga tosaba Katonda ayagala nkolagana nnungi naye buli kiseera oba oli musanyufu oba toli musanyufu naye bw'obeera ng'olinda nnaku olyoka osabe naye ne Katonda ky'ajja okukola ajja kuleetanga nnaku
buli kiseera berenge naku tekuvaako osobola okuumibwa mu maaso ge bweberanga naku ye kukuumira maaso ga Katonda naye mulage ntino ne musanyu osobola okwagala Katonda ne munaku osobola okwagala Katonda ne mumberanga tewali ssanyu oba naku nero sigala oyina enkolagana ennungi ne Katonda ekyokuyiga ekyomusanvu Katonda amanyi okutujja abantu abangi n'abaako waakuteeka n'olaba ng'emikwano egigenze bonna bakuvuddemu famire yo ogimiisinga naye nga Katonda akikoze ng'ekiruubirirwa ekyozimba enkolagana ennungi naawe mu kitabo kyonna ekya Yona tulaba Yona ng'asaba omulundi gumu we yabeerera mu lubuto lw'ekyennyanja okumala ennaku ssatu emirundi emirala gyonna yali mbibye nga yeebase ng'asala magezi ge oboolyawo naawe Katonda yakujja e Uganda n'abaako awo waakutadde osobole ozimba enkolagana ennungi naye tewandifunye mukisa kulaba vidiyo eno oba tewandibadde mu WhatsApp group eyo gy'olimu esobodde okuzimba n'okwongera okumanya ebintu ebingi by'otamanya ye online services wandizirabye otya n'olaba ababuuliza ab'enjawulo abakuyambye okkula n'okumanya ebyama eby'obwakatonda Katonda akikoze olw'ekigendererwa kyokwiga ekyomunaana tewali kifo oba mbeera eyinza kulemesa Katonda kuwulira ssaala Yona yali mu lubuto lw'ekyennyanja kyemmanyi ekyennyanja kiba kiwunya munda naye n'afukamira n'asaba Katonda n'awulira essaala ye kati nawe teweekwasanga nti ndi mutooyi simanyi ndi ku WhatsApp sisobola kukwatako mpunya sinnanaaba simanyi ntunulewa ebyo tobitunuuliranga buli kifo kyonna na yonna gy'oli na yonna gy'otunudde Katonda mwetegefu okuwulira essaala yo n'ogiddamu ekyokuyiga ekyomwenda teweetaaga sooka tuukirira mbu nga toliiko kyakunenyezebwa Katonda alyoka akukozese tulaba Yona mu bujeemu bwe Katonda yali akyamusikayo ayugumya lyato amuyita amutwala agenda amukozese kati neera bwe yatuuka eyo Yona omutima gwe gwali tegunnaba ssonyi w'abantu b'e Nineve ky'ova olaba nga bwe yamala obbagamba ate n'atuula waggulu ku lusozi alabe engeri gye bagenda ozikirizibwamu kati naawe tewaliwo kaseera kajja tuuka nti katuufu kati tewaliwo kyakunenyezebwa kyonna tokyayonoona yadde ng'olyoka otandika okuweereza Katonda tandika omuweereza weewaawo wakyaliwo ebikumegga oba ebikuwangula ekyokuyiga ekyekkumi tewaliiwo muntu Katonda gw'atasobola kusonyiwa abantu b'e Nineve nga bakyagenda mu maaso n'ebibi byabwe tebannabana kulowooza kwenenya Katonda yali bize eno ali mu kulwanagana na Yona agendeyo abagambe beenenye era abasonyiwe kati gwe tolowooza nti ekibi ky'okoze ky'amaanyi nnyo era Katonda tasobola kisonyiwa yadde tonnaba kwenenya ayagala kusonyiwa ate nawerekera osayira abantu abalala omusango nti abo Katonda tasobola basonyiwa ebibi byabwe by'amaanyi nnyo buli muntu yenna Katonda asobola omusonyiwa teka wansi mu comment section bikigwe by'oyiga mu kitabo kya Yobu oba kye ekisinza okukwatako mu by'okuyiga byonna ekyokuyiga ekisembayo Katonda takulembeza feeling zaffe oba biki bye twetaaga wabula akulembeza gazi ya bwakabaka bwe okwagala kwa Yona kwali kwagenda Tarusisi so si Nineve naye Katonda teyakulembeza kwagala kwa Yona oba ki Yona by'ayagala wabula yakulembeza kugazi ya bwakabaka bwe kulaba ng'abantu bano basonyiwa kati gwe bw'obanga weekwasa nti sinnafuna mukyala sinnawasa sinnazimba sinnagula mmotoka mbu simuweesa kitiibwa eyo feeling yo ye Katonda ayagala omuweereze nga bw'oli ayagala otandikirewo na biki by'olina oba ne by'otalina onoobisanga maaso oba oliawo tobifune ye kyakulembeza obwakabaka bwe bugaziwa butya so si bye weetaaga by'olina okufuna by'oyagala wabula yafuniramu wa mwebale nnyo okubeera nti mulaba video zange amanyaga nga enserukomwa Jonathan kwebaza okubeera omugumiinkiriza olunaku luno olw'okubiri tukomawo ne online ate olw'okutaano tujja beera nga tuyiga ekitabo ekirala mukama abampeera omukisa tuddemu mu video eddako don't forget to subscribe to Jack Online Ministry.